Buli ayinokola chayinokola. Nata chikola. Nechikole buo mulalo bana chikola mbuchamu. Chifo ke chitufu kubanga. Chitufu techiri uo. There is no fake without original. Bengati nolukumi lufu. Waino kubanga waliwo lulamu. Lwe nkopea ringana luo. Nubwe wata iluli uo. Nolubwe lulamu. Paka ngolulamu lukazi chi. Lulabise uo. So. Echo. Chibaita enso gobe nyonyi. Oba. Emeso goba kapa. Bwechiba nga kapa yino gobe mese. Nga siye jigobie. Emese nga goba kapa. Oba waliwe chikarachi. Echitali chitufu. Ila oba waliwe chikarachi. Echichuka monsi. Bwaba nga luba nadinya maino kugela kubige na maso. No kubiru wanyisa. Ebibi. Neba sirika. Fetuja kuvayo. Tuogele. Mga yenu tuogela bubi. Nenga waino kugela ubulu unji. Tebogede. So. Tufuka bogele bitufu. Dimwada wada rinyo nunuma. Netu gene mpola mpola. Tuna nye njogela. Elaba ntumakulu baje nye njogela. Nchi umulembe kuna kuono nese. Era social media. Chichizibu chabwe okusinga. Tuina abantu abebitibwa. Betukuze tuulia betulaba. Ngira buli kimba teko kuba bo. Nanga fenda fenno kuvedde tulinda bo bogere rife. Mkuru ngamya mu butufu. Era ndi bachikola. Ne wajja obugaya vokati yao mu bo. Abatekedde okulungamya ebyo ne balekera awo. Simenchi abalekeza awo. Abatekedde okulwanirira ebyo bichamu ne balekera awo. Fetumanchi kya batukako. Abatekeddwa okulaga ensa amazima ne bafuka bayaye. Fetumanchi kya bawo. Abatekeddwa okulwanirira obutali bwenkanya ne bafuka batali bwenkanya. Ne fetumanchi kya bawo. Abatekeddwa okulwanirira obubbi ne bafuka bakondo. Ne fetumanchi kya bawo kijja kitya. Kana wajja omulembe ogoba social media activist. Ila batu umababono nefu. Abasinga wabakazako balumbuye. ASP wabaita. Nti omuntu omutufu. Atekeddwa kwogera ensonga entufu. Avayo n'ajogera. Netujiwulira. Ne balumbuye bana ba social media. Ba ASP n'abalala. Tegeza ba social media. Activist. Nebogere byabwe byekiyaye. Maso gavali. Nabe ntubiwuliriza. Bugenda okukya. Ngowe kitibwa alimbye nya matarhabba. Ngowe kitibwa omuteketeka alimbye. Ate nga bene yomuyaye bye bitufu bitulaba. Kiviriddeko n'abantu abasinga obungi. Okukya ebitufu ebitekeddwa kuba ebitufu. Ebyalambika okuba ebitufu. Nebadda okubina ebikyamu. Ate nebifukira ddala ebitufu. Ngereda bibitufu. Kitegeeza. Omulembe. Guna chigwogera. Ere nchuka chuka. Iye abantu. Ewe tukungu kwenye. Umaso gamwe. Nabagamba da. Finga badongo. Tibuli miaka etano. Miezi kwa Uganda achuka. Eitha munkuba. Muntegeka. Munanga wa munyimba. Buli miaka kumi. Banna Uganda bachu sendo oza. Si banna Uganda boka banansi monsi yonna. Bachu sendo oza. Gubujana wakulemea mwaka kwechi nana. Nga wajia monsi kwa miaka jaji. Wajia mbiyo ufuzi miaka jansambu. Wajia na ndo oza yari singa kuwabo. Nova kulembera. Wetutari. Mchenda. Wajia mchenda na monsi kwa mkaluru kwa naulira. Mchenda banna Uganda bachu sendo oza. Nosiga langa gwe. Na yolo woku bantu walo bakade wa fabali wale kubili bikade bie ntaro nebila. La bigwe njini biwateka o. Bage na nawe. Nga nemidi ya lini na funyonga tono. Yena goji shapinga. Mungumi bini bachu sendo oza. Nga guomoyo chila na guoli wo. Bili kumi bachu sendo oza. Banansi. Ngera guoyo chila na guoli wo. Bili ya bini bachu sendo oza. Yena guoli wo. Uloza. No baso wala. Chivu ndeko obuzibu. Kubandabi ya bufuza waluli. Nafo kutuwa langa abaluri. Butuwa kitinga abaluri no. Tuwa bacha mumaso gabwe. Mchino jachoke danga chokele. Chokele keza baganda bange.
abadde mu position okumala ebbanga eggwa eyiseeko emabega. Mathias Mpuuga ne banno babedi wanika. Nti buli onoolemererwa ng'okukyusa endowooza ku ndowooza ebezze n'osigaza enkadde ggwe ate osika omulembe oguliko abangi bo badde mu ndowooza yo oba olimba. Bw'oba okugenda nabo gwennyini kyuka ogende nabo kuba be bangi. Naye olowooza nti gwasigala mu kifo kyo bo basike nga bajjinga mu ndowooza yo ojja kufuna obuzibu. Munzike nga bali bakyamu nga ggwe mutuufu mu ndowooza yo era obanyiigire nnyo. Bangi boogedde ku bintu byagwe Masaka. Buli omu mu ngeri ye. Naye nga kye mbagamba nze nga munkiibi. Bannayuganda bategera birala nnyo. Pulezidenti yagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe. Bantu bangi babadde boogezi balungi nnyo. Nga bateesa balungi nnyo. Naye nga ate bakozi babi nnyo. Oh, munsonyiwe mbakuliseeyo. Mwena abadde mukono mukulikeeyo. Kitegere kiseera kyeraze bulungi nnyo lwatu nti bulijjo poliisi etawaanya abantu. Bannayuganda bantu ba mirembe nnyo. Bano bwe muyita abonoonefu bantu ba mirembe nnyo. Bwe mbalese ne batambula buzibu ki obubadde gye babadde. Era obuzibu babusanze wonna wokka we babusanze wokka. Weewo poliisi webadde gadde wokka webabadde obuzibu. Era babakkaanyiza bagenze batekedde okugenda. Buzibu ki mulabye? Kandi nno kiraga ensi nti bulijjo abatabanguzi b'emirembe be batekeddwa okugikuuma ate. Tugende mu maaso n'empisa n'obuntu bulamu. Tulage ensi obuzibu obuli mu ggwanga lino Uganda nti buli kwabo ate batekeddwa okukuuma emirembe. Nzize Masaka gye mbadde kuba ebitiibwa. Emboozi ya Masaka si mboozi nti ya mugaso nnyo eri abantu bannayuganda. N'erimu eky'okuyiga kinene eri bonna abalaba ebintu by'ensi eno. Omwami Abedi Wanika yimirira amaaso ga pulezidenti. Namugamba Kyagulanyi yaweyo ndabe. Tukooye okusika abakulembeze baffe n'okubalwanyisa. Oyo Mpuuga mukulembeze nga ggwe. Lwaki muvumanga Katikkiro Mayiga? Era nina obukakafu nti abo baana bo. Abavuma baana bo. Abedi Wanika. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert alina omusango gumu mu maaso gammwe. Gwe kusipaakinga endowooza y'abavubuka ne batunulayo ate ne babitegeerera ddala. Social media n'ejja netwoleka buli kimu kyonna kyonna kiri mu nsi endala n'ekisembeza okumpi ne wetuli. Bingi byonna ebiri ebbali w'ensi tubiraba era tubimanyi. Kijja bawa nnyo obuzibu obunene obusinga okuba obunene. Mwe nga mulemedde mu nkola eri ey'abaaluli ate nga ffe tuli baaluno. Y'ensonga lwaki bw'okeera n'oyolekeza obwaga Kyagulanyi Ssentamu ne kkoozi gy'aliko si yaakuddamu. Aa, abamu ku baabitegeera be bakuddamu. Gwe n'ogamba nti babe. Babe kuba yabategeeza ebigenda mu maaso. Yabategeeza obunnanfuusi bwammwe, yabategeeza obubbi bwammwe. N'abagamba nti buli muntu ojja mulabira ku bikolwa bye. Abedi mwogedde bingi nnyo ne bampuuga. Ne mwali mukoze ki? So nga ate ensi etambulira ku bikolwa si ku mboozi. Ngaye nti mwogera bulungi nnyo. Muli boogezi balungi nnyo ne muli bakozi babi nnyo. Nti bw'oyogera ebyobulimi oli mwogezi mulungi bwe bakuweza embuzi wakola ki? Ekyo kyali kikolwa. Zaazaala. Mwe muli self-centered all the time. Buli kaseera mulowooza ku mmwe. Si ggwanga. Era mmwe ndowooza yammwe okuva edda muwulirize abakulembeze bammwe. Mmwe nga mwesonzeeko mwennyininnyini. Ffe tusirike tuwulirize mmwe. Naye pulezidenti najja n'agamba nti buli omu Kyagulanyi naawe osobola. Ffenna ne tuvaayo ffenna ffenna ne tutunulayo. Ffe baani? Mukyo nze mmanyi ekintu kimu okusinga. Mwatulimba nti muli bagezi naye nga temuli basiru. Bye mukoze bingi nnyo ebiraga nti temutegeera nnyo. Twali tubatira bwereere. Twatyanga ennyambala yammwe n'oluzungu lwammwe ne tulowooza nti muli bagezi nnyo. Temuli. So, nsaba bannayuganda tunyolere ffenna ffenna ku ebyo bye tulaba nti bye bituufu bye tulaba eggwanga lyaffe mu maaso. Buli muntu yenna yenna kola ky'oteekeddwa okukola ku lw'ensi yaffe nno. Kuba bajjajjaffe baakola bye balina okukola kyova naffe tugisanzeewo nga weeri.
ngerere mba nansi fe fe nyini nyini nyato indicators zero sazo ziraga nti ate tuluka kujibwamu eskizibwa abagwira boite kansana kabalagala abeletria abasudani abaethiopia naba somali bibasinga obunjo singa banansi yagwa banansi kizunyo funa nyumba kusaidi yeno kabarode ruansonga ndibana batitiriza abagwira nibafiri akula banansi banyenyini nsi ebyenno bividde ko banansi bonno okweta mwa mulimbera era fena tukimanyi titabujja kucha tuwebwe mbere ya fenga tuwebwe yali tujjako tekisoboka walawe gena maso baganda bange bazabo ogera ko nyenye nyo president wa fatanzo tambula lero akizidwa lero tambula tayambiddwa era tuyambiddwa nedda tuba tuwedwa bwe wadembira kwa de dembira feweri bano bajja ulije kusota batu waliwe dokta besije ne abada tambula eri hizo conflicts zitekebwa au sometimes ubaga anono ne bakirizo ono mwema njini mkubagane mundooza, mtu wanakula nabali. Mwema ufuzi sinza gawa ntakula kana wagundi. Aha, kuyo sinze. Kwa mna ya ufuzi ngeji mwema vya mwema baga yutumaza mwema ufuzi. Sidini, tono. Nengeji tuliba ati situla bayo ati tulegeira nyo. Mwema ya ufuzi mtu muzibu. Na ye, njage na maso nyecho mkule meze wafe. Nisho walabili kubikula wabia abwe. Sometime back Dr. Besigye yagenda kintu kya yogera ne kifuna abavunuzi yagamba nti kyagulanyi bwanankulembera mu kalulu ka 2026 siriwo ne bwanankulembera mu kulwana wendi kyafuna abavunuzi bali bangi one banansi mwenye amutegere nti mwami kyagulanyi president wa ne Besigye ababiri abo byakola babitegera era mbadde nsafe wansi tuleme kwekuba creating our own beta. Ewa muntu cha kwe kwasa. Ekitufu kiri nti. Bili abili mukaga. Programu ya Museveni. Na magendo jira angili za bantube. Mula ni muntu ambula za fatu kezo tambula. Notuga na bantube. Mama nyaba ufude. Bantube. Fenatu chima nti chizu cha Uganda. Chia kwangeno Uganda. Museveni. Teli chizu chala. Bajja kubuza parliament impambe ani yajiwamba Museveni yes ba MPs abawenguzi ni bakyuse bigambo ani yabawe abawenguzi Museveni minister of education bajiwamba era yafa ani yajiwamba Museveni gaita mukazi we sasa na watu gwa kutambula ba sirikale security forces ani azidumira mutano wa Museveni nti obudde buno sende zibibwa mu UNRA nokuba abantu zitakataka kungudo ku lyengudo ani abikola timu 7 ngaita mukajina waina ko Uganda minister of health mfu kena minister wa health achenge ne secretary general wabagundi baba ni secretary wa minister of health ye Diana I know gana ku 7 kitegeza bakusango yombesa minister of education oba minister wa Uganda obango yoma no muntu olwe byengu de bifu gwo mu chama kuba atabuli kimu yoli watagerekana atabuli kimu mugwanga Uganda era kisse yoli Museveni yoli bakiana government akaluka bila bimukaga ntekateka zoli mwekata tukate mkalulu tubaka lulu fena fena mpoze kakalulu tukakosa kakozese okwerwa naku neete li nkola ejja kutuyamba mkalulu kanda bobe bikola teri nkola egatte ya mukalulu batulangira mukalulu nga ya Museveni kuba obutegatta wa banna Uganda wa wana ya bufuzi siwe bubeziza wa Museveni ntino tuleme domu wangula mukalulu Museveni azza wangula buli mulundi gonna ni teri ya yangi alangira dua kiregeza ndo gatta mukalulu si kye kikuru okugatta mukulu wana kye kikuru omuntu omuyaje na gamanti bezi jolikano lwachi ogera nga munsiko gwe nolwana kitegeza nti gwe omuntu bayogedde ekigambo era abo bokeji bochi translate translate za wadda kama tutebwe kityo president
n'abantu abasize babagamba nti government eza gwako njya kureza kintu kyo wale umwe yakimbuzeza Mariam kazame kibuzo kino wagamba nti tufuna okubuza abuzi wala tugamba tajja kwakatana president wa fe mukundi mpozi mukulwana lwakira yenda kwata mundu kakiddemo no buli muntu yena antegere mukinana wala bakulemeza naye bafuza wali wabe mundu wali mu leadership ya Uganda era Museveni najja ne banene mundu najja mundu zabale yena atuwambisa ezeze bacho babadde bagamba tinafe tunakwate mundu nitujeweza Museveni kalate feza fana anazijjawo anazuziwambie kyava bagamba nti no fenna tukungane tulwane nga bannansi tweddiza ensi yaffe through protest ne uprising kwe kulwana kubategeeza bonna fenna tukkanya nti tuli bawambe naye mbadde nsa fenna bali mu change mu nkyukakyuka eno tetwekuba fe tetukwaba besije kabo baba tukuba kuba tebajja tusobola batukube nepe tetuba kuba bawa nsonga aha mbaleke bo bali kuchitufu tuye bala bya kubikolwa byabwe nenze chama kye kintu kimu ti best gene president waffe bo kibakola bakimanye era temunda kuvumirira ntambula za besije ne banne ngawajunyola abantu kuba kye byetu tunenye banyunyola yo ebindu abantu basaje banyunyola ngabatu se mbantu weri biyamba Museveni wabiyamba fe Museveni chazo osasulia bandu ya kufuzi ba Uganda basinga obungi butaka ba solution eri bantu nti mugende mugende ku bubi bwange mugende ku bizibu yense eno ne temugabanga solution temuyimisanga abantu okwekalakasa temujemesanga abantu kikyasuza bampuuga niyate besigi batuuka eri agamba ekintu kimu kuyimuka kwerwanako kitegeeza nti ye bwana mukulembeze waffe nga bagala solution tubaleke fe wansi tukole ekyaffe nze mpulira abantu bagamba nti abantu bategeevu nnyo baba wana nnyo bawana kugisa muntu oyo nti musajja munnayategera nnyo era mumanyi ne mumanyi muki sibitegera bulungi nnyo simanga nkomu kwekalakasa kwonna simanga nkomu kumubirizinga bantu kwerwanako simanga nkomu bantu wonna wonna nga nakyakola ekigatta ku bantu ene munansonywa nyinza okubanza sigoberera ne mugisa muntu ne mumwamusobola mwandi bwekolodiko paati gye mukwata namwe nga munyikiza enjiri kuno si kubagana waffe amanyi gaffe tugemanyi namwe nabadde abasobola balala bannabyabufuzi bonna bonna basobola n'abakulembeze bonna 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 muyimuke muyimuse abantu ku buli mutendera abaola kutepalisa obaola kutepasauti mwe mumanyi ne tuyimuse ffenna abantu kambabuulire mukinaana Museveni yali mu nsiko era yalina chance egi kwali kuwangula kwabwe yayingira ensiko yafuuka omuyeekera ya committing treasonous cases yalidde mu nsi olukwe era bakwatibwako yali wakufa yalina chance emu yali yakuwangula so tagamba nti yatulwanira nnyo ffe ng'eggwanga no naye yali yeerwanirira kuba yali ategereka ssente muki nti muyeekera nga bwakwatibwako yali wakuttibwa nga mukyo naye notasizaamu bulamu bwe mbadde mbagamba nti mukinaana Museveni yali tasobola obote obalutuwa bali balina gavumenti security system babinabinabikoyina byeggwanga bali babiyina Museveni yetalina kyayinawo ye tabasobola naye olw'ensonga nti baagabanya amaanyi Museveni oluvannyuma ge yeefuulira nti obote yeyakwata nga amagye n'agenda akubakayira eggomba nawalala nakwata amalala nagenda kuba nkwanga gye yali ava eri mitana rudi story side there oba mukono sinabidde nakwata amaanyi agali galina amalala nagenda kubaani Museveni eruweero nga neryo eryoba eriko esimi eriko odwa simanyi kijwa bulungi nnyo kitegeeza nti amajege bagayuzayuzaamu gonna Museveni basinza nkwe naye munda yali asinga obunafu n'abasirikale bennyini boogera nti Kayira ayina emmundu empya era yali w'amaanyi nnyo ne gye yali tewali nga buzibu bwonna bwonna olutalo ku lutalo nimanwana naawe nga tuwanyisa mmundu asinga okutta yawangula mu luweera ani yawangula nti Museveni kijja kira kugamba nti obote yatta abantu
ani ababuza buzaruwa kuba twatumanyisa mundu ere ya wangula ya singo okutta kitegeza tibwo watanga no singo okutta chovantu wa wangula lwacha lobisa ko oli ataliwo Museveni waita mukutemula abantu okufuna obuyinza boyagala ntimu nwane iyo mukwa uzaya uzamanyi chale mesa government yobote nokujina fu ya mangu kuba tena watufu sisi da buyaluma nga gukayira ngeri bayidu nyitira ateka bagenda keri bagenda keri atenga nako kya situle nkundi kitegeza ba mulemesanga kizaba na yafuzi mwe na mwe na mwe na tetujoma nabo musituke bwe mako bako chakola beko na wakwata wali ku last minute yao mundu ngatungira mwako mwako kujja twegatte tuyimo saba na Uganda oba mguno guje guno ino government ina manyi wadakamu Nutu imukeyo nchetu kanka tuwagala kwachi tuwagala buyinza bwaffe tufuna ekizibu na kibagamba watufuzingo tufugira ekizibu batugazi loni loni is part of the security na kibalaga ndibako sibako nokwata business yono ujiwayo nojingo musingo noje loni mu bank buli nakuza omwezi bakwera ko sento ino kuzayo sente bwazijonga nakuza omwezi abili mu muno muenda ngakangalero kitegeza Ngayi mwana mwezo kujye no kwayo sereza abandi ubutatwa kintu cyo. Era banga zikubera bubi. Kaza bazi ndaga ntugende twekara kaso twagatugara wa maduka. Oga ha. Asaje bane cyapa cyange. Kurokora no kwayo sereza abandi. Kura kimi twara abiri. Ngotya baba kulina. Era cyo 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 kuza mu line. Niba cyo kwaba kigende cyo vandi bageze ni mbiya royo nayo na. Bafivita bese bakubantu. Loni. Baso kwipinga nga buli mwezi ino kuwayo sente zo bako sente zo wayo kuba ina ekicho kijja kuti sokola kyo ino kola kuba bajja kutwala ebibyo tegera ganye kakati mucho banansi butugana kati kino tukoye nduga tugaddewe gwanga ekisinga kubera ekizibu kwekwe karakasa etuzukira mu government yemu bajja tonyega bajja tukoya bajja tutisa Nibo buchi nchia, nitugamba nti kino nedda. Watu de mwezi wa miezi ebiri, kasa government ye chuka nituzukira mu yaffe. Nitudda kumeninga tujikwa kwa government yaffe. Buli kimu kikyuka. Oyo waloni akutisa tisa waloni. Akutisa tisa. Government ye mpesa wagamba kikwisa chikamba echi. Tumadu kasa kakazigizigi, abantu badi tebakola. Banka zo nazane zibadeza wanjaba na Uganda. Mbao mwaka gumu. Basa kubitirize teka libateka bikola government yempyanga sazewo tiba nayo gana bomu akagumbetereze chikola teli banka ya kiza kujawo chapa cha muntu dosengulo omuntu banka yonene mpaka iyo patuja bisa zamu nero ni kolaji tuzijewo omuntu mudize bintu bye banka zigonda era government yempesa ogamba Nti buli mundu naye no wakida ine duka yizime cyo muntu. Tusoroza muntu no grant kuba ne banka tujye ko ki. Tujistrope zo kubanja. E banka tumaza tukora tutubanya muntu no mu. Era mbawe miezi mira 3 bade mbereze ku milimu mbatago basoroza rent. Liba teka era likora. Ne batukumi demu kuteka kuba tudya mu government yemu. Yabananyira bizimbe yabananyira kutunyigiriza. Kwa neteka lili nti, mukada kaka zigizigi. Governmenti, nga ulichumi chiganye, teri ya banja muntu. Katuli mbode wakuda masomero. Yelaba nae bana Uganda, ni governmenti, wakua ni governmenti chichawa wabuluwa. Tuwande bati tuwebaza nyonyo banafa mu diaspora. Abantu wa mu diaspora, baine vizu vinji. Nkaka sabantu wana mwana wana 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 wasoma. 80% abana wasingo usuma wana Uganda. 80% abawerera bali mu diaspora. Yesa umuntu mu diaspora nga n'abana bamugada bawerera, ayina bayambako, ayina bayakola ki, ayina babe nenga sente zakola sindika wano. Nenga tega government gwesoka kuyiganya. Temwadde mbere mu ntambula na mbuli kimu. Yesa mu tambulira abantu mu diaspora bakoze omulimu munene nnyo. Era mu naba babba. Mukola kya bwerere. Abantu bano bakoze omulimu munene nnyo. Okubeza igwanga Uganda kwa bali yagala wadde bali eri mitima jibali eno
bawerera abanyugenda nzigira nabantu banje abantu bawerera abana bafite mu Uganda wano nzita tamwe wede nabaga wano mwana angali waka nakati bachali wera tunagenda kupata mwili yagwa ko nenumpia umwami yampeza dola 10 umwana ngenda dai kusomera ukitegera abantu bakulo muri munene nnyonyo mu diaspora government yenda kola kyo nakinda kyeta kyetagisa okuyamba abantu abo kwabeza gwanga Uganda ino bali beza onyo mulingeri nyingi nyo muva kusona zino sente zembatema ngaba sindika sente ne muzirangira ne muvana sente west mbando bava bweza muza diaspora ezingira mu gwanga ne ate bweza tukawana mu gwanga bizikola ate bikulu nyinyo nyinyo era mbija kwero musalo mulala munji nyo nenga ate bali bayikoze chonkanga chukate bwako ne chibakabira te mbayamba is wrong nsaba banansi fantu be focused kule kija ne kigenda mu maso fenda bali mu opposition titukubagana ne hata omubi tumukube omubi atusiriwaza cause in sports wa mupira katugeze any mistake you make in sports eba goro yaba kuba goro waba yinso yebe koledwa 1 defender defendinze 2 goalkeeper takutte those are mistakes goal enywede but any mistake you make in politics it cost life nze omukuba kubiba mpuge kumale banga cause bibakola bisaba na babantu anga binyini bakuwadde yo benyini kwa basudwa basajja mwe muli babi nyo okutuko kwata sente mutecha aguranye bana Uganda tumanye bintu bingi wano chakuranye yamanye bintu bingi bingi agenda kwa muntu bijira tukula ekifo kyo liko kile kitulu tulo kireke abala bibingi era babimanye walinga baba na wafuzi boogezera boogera nyonyonyo ne batakawe mbeera mbagambye bana wafuzi banyi nyo bakoze boogeze balunyi nyo ne bakoze babi tulabye ebintu tuulidde ebintu tebisinga obungi nga mukibi sibyogera olwezo nga ndi ku ground ndi waka singo bula musirina singo bula muskola ki sirina siganga tuga bitu manyi fena singo bula mute wali nemba saba na Uganda mwena mukosenyo kamera za mwe mukosenyo malobozi ga mwe nsiba mpita abantu abenja uro munimi ezenja uro mwogere emyasire mingi zibuzembwa nafe abantu bwe babekanire nnyo bajja kola ensobi tujja ziraba naye temukkiriza fe okufuuka baddu mu ggwanga lyaffe kuba lyaffe sina wala bonna musajja Uganda sina wala wakugenda ngendewa bannaffe abamu balina obutuuze mu nsi ez'enjawulo nze ndiwo wano sina walala kuba ennyanja ne weweeta banguse tosanga mputa ku street ng'etambula nti akiri mu nyanja kizibu nnyo kanvuddeyokko etabankira kazigege ziri muli nitekanga ziri muli negwakanga ziri muli tezibanko mu nyanja yaza kudda ku street kutambula tennyanja etabanguse kitegeeza ewamwe waba wammwe oba kiki oyina kulemerawo fana waffe abantu nyiga batono nnyo naye ate tubatya nnyo kuba bayina emundu nokusala kumera wetuuse emundu ezibaga ntana kutye zikozesa ye kivula batuprovokinga nnyo fe tuvuka bamenyi mateeka basobola zikozesa mumateeka nekiseera kijja ate tekiri wala kijja buli munnayuganda waali oba wooli kola ekyetaagisa ekirala nkiddamu totunanga ekibanja kyo oba okusinga emizigo gyo oba enyuma mwosola munonya fiizi z'omwana agenda asomee musomero yebbeeyi ate amala anoonya emirimu omwana musse musomero yosobola
Waje somero kubanje nyonyola yo botere kola na yeto wayo bintu byo lwabana. Batwa ude ya ude mu Uganda. Abana afe bali mu nsemu. Baga samini mu bantu wamu. Niyo mwana wa government ife gutuwele omusoro. Bamusasula mutwalo gwa sente. Zetabatu kunganyiza wezi kwela uubo nga watu wala babu mwuseze buwelo. E Kenya wawawa nga basoma. Fezetu kunganya awa wafe wa muwa mutu walo. Kwa kenda. Nebo wezi kungana. Anita mwengi nga bako za bie. Nga wako wana ya ufuzi wafe. Banyi mwuchia balaba. Mwuta wawedeyo. Simu wale wampuka wabwani kabuza wawedeyo. Bacha alimu banji. Chifofu amanya gafe. Amanya gafe. Nesubi yafe, dili mugwe alia ndaba, mama tata. Nemu diaspora. Kamu mbatesi nze banga wandaba na diaspora. Mwali kwa alali, mwaga leguwa ngali ya mwe. Edika kutumide konyo. Sophie, Sophie. Kim Kaima, Lawrence. Linda. Robin akatende mwanyi na ze. Mkama wange sen kumba. Michael, ha, swali fuse swala baganda bange. Ndia kuita mwenye wande kilao. Nza mchibi hope. Uganda nyafe channel. Subscribe inga, once comment inga, like inga. Ichama zimagama nyuganduma. Zilo suvude kwa waka. Ageno galimwe chituli, hivituli, jemba dendira. Kaseno uwa afude, gesi mino wansi. Atembe aje mademu ya jendimu ya wavu huza wana masomero. So, peini ya mpiti deko vunji. Nesi imide. Gatu ino tuwe wufuna njizivu kuweze gonga ino Uganda. No kusomesa kucheta kisa kunye nyo. Banansi, tuwe nyo bude vunye nyo. Kuruensi ya fi. Tuwanileba nafabali mudiaspora kuna batuluwani lide. Tuwaniliwa na fabate hizi wata ina dovozi. Bwala wechizi mchogere. Waka lukena la vie. Polisi ya lese abavuka wakwate kukamera wajiba kubaba antu teke. Haba nangabato. All of them they were under 18. Nebogera ngejiba kubamu abantu. Nengate polisi ya njini njini. Ikuba mgovernment ya evi tuli. Nti abana abo wawalaze wonda wonda wonda. Baina kuwa masomero. Luachite masoma. UPE weri. Women's way of Vuka, in a budget, named Nomsa Gufuna. I want to speak about the Kovatia, the video will be. Mosa Gutun Den of Anang. Avana would know him never too. Balina Okwanga Masomero. Bino Kwanga Musenters, Malabidua. What a manager of Veda, one of them Babuda Buddha. Women's way was it? Center was it? Government in every tongue of Angel Kakosongezo. Abana abo lwaki batta abantu n'okubba abantu ng'ate bato. Kitegeeza mwalaze obulagajavu bwa gavumenti yaffe yammwe. Mwangale wange mwefula bakola. Abaana abo bato lwaki babeera ku switi nga babba. Nga they are under age. Kana basira makome g'abantu bakulu kwa bato. Ne. Baba yita wamwe. Hawa ino balabidida. Tune nyabalala, mbumu enenye government. Sende fe muzutuja kongo msolo. Uko lebyo. Minisu ya zao kwa weziri, zao vuka weziri. Balamu. Abana baba waliku street. Baku baba antu. Baina kwa masomero. UPE weziri. Sende za kwanga weziri. Minisa uoli. Kazo joku TV na gaya mana wana wabakubwa wate ya wantu vichi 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 ngolechi. Who is responsible for that? Mufunza tifuna government. Government ya wano. Mkwagala ukusula abantu. Banansi kateketa la wano. Wana afunalaiti simanyi. Tumuja kudabulu nye maso, neka tukendewe tushio. Government ya wano, mulia dovozi wanae, na waga masina vikola. Sina simu, sina kamera, sina matala.
So tugendera awo. Tukawa indifuna. The government wano mkuwagala kusula bannansi bafula abaavu. Bajja bajja kompola pola buli kimu. Ne basula abantu abakola ssente bagagga abagugu be batyanga ne balemesanga emirimu. Kasazi nabo ssente bazeetaaga. Kyobaleze Ifris. Ifris nyangu nnyo okuba abantu. N'okuba government. Nzeza kuguza TV, nenguza chichi, nenguza mtu wana miunguziza. Nisiti niteka mtu wala kumi. Nga Ifris nakuwa simeka, lukumu unana. Unu okolachi. Nzee ntunda njitunze mtu wala kumi. Yama wa Ifris, temwe menyanyo. Mumusaka kemi wende mifu. Ijia wansi. Kari ya jagari kati TV na jitunda sende. Na ajia jigiri kere sende. Wata chasiba tege ifu nakamu. Mbada majukiza nti mkusula good business abantu wana Uganda wano. Bafu nanga basajja wabu na wateka mo revenue. Na chiba gamba da. Bafu nanga ufuka wabu basajja wabu na wateka mo revenue. Walinga wabali. Wanga wakirangia agents. Nga agents nga wabu we. Gwaja nga nemali. Container. Nga wakana msula kubade kumiyo ni atano. Kwa miyo ni chikumi sawa zino. Nuzi kwa mwone zaka. Olina kugamba. Mchoyo na sente meka. Ngugati na miyoni ameka. Asatu. Nika kontaini itakuwa ya miyoni chukumi. Yena kugamba. Gwenda kizia duka ukolida. Nga bidia mikule tele. Ompesi ndeza angi. Nga jaye bintuwe biyo yanga mikule tele kuduka alyo. Nga woli agara. Ngoma miyoni za meka. Asatu. Nga kwe mitu yungo bitunda. Haba fusa mnyuanyi uo. Ni next time woleta. Kolo leta kontaini ya kadebi meka. Bibidi. Mungati ya dese mbali, niti yaku unajia kumpata atano, niti yereta. Nga abijia yunga lako lachi? Nga abijia mrevenu, nga abikuwa. Irango utunda. Ochitekera? Katibuwa wangawa yambi wa mwe, mkubwa ya mbako kubayi pasi ngomu solo, nga mwenawe wababa sura. Bwachiko wangogoku satu, obole wa kuduka alio, nga revenue ze, nge kuata. Hobi yungu solo kumayi miundi meka, miundi etano. Because revenue URA is an authority. China ina koti yayo, but it doesn't have yayo. Because it's an authority. Bwakuwa tanga bakuwa demisoro jo ya zama nyeze guanga. Di kontaina ya soka, wajita buwete ne buwete wete sieno. Wajia otia. Ngota maso. Tiatate walewe nyawa yichichu inti. Hata wata governor wa umuleta jisiti zayo. Natoina. Iyo kubili ya sende weziti. Ziri wa. Chichimungu ngota maso. Nga wakuwata ni maliyo, sisi sana authority. Nga wakuwa fine ya mkaderu kaga. Nga by all means, ngo ino kutunde duka alyo, nebieka utasoguramu. Nengo ulia kuyama kumusorogu, muntu wabwe. Iranga ya kuyama ko, ozenge misango, nga tujitejegi, tejega nika. Kwa wakuwa kujie uwa janebu ino, nina kutunde na wajireta, wasulia wasente. Nga wakuwa kujie uwa janebu ino, nina kutunde na wajireta, wasulia wasente. Nga wakuwa Ninga tayari bintu babikuwa. Gwe buuza atali waabwe yebibajja katya. Charity gendele kumala kuba na Uganda sente na asija business mu Kampala sente bavu wale. Bali tangmaitanga ebintu nga basake bisoro gya bunomo. Kiba walizo gende wabano. Aba yama ku jibayi passinga. Kumbe bakusula. Obudde buzibye manyite munda ba. Mujia kulie dobozi. Kansibulia wanukubaka chizina uchiti chogela. Eduwe kutewa nsine waguru. Nze mchibi hope Uganda nja fechano. Mwenda mwenseza nja ulo. Mbatumi denyo mbagala nyo. Tusabile gane atitu ya mbagane nga. Mwenafu nyo kubusobozi. Uzo mwana kusomero. Ise mikono maso. Nafe bacha tulemedo wano. Neka tusabe insha Allah. Tunabivunuka.